tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Abavubuka n'abakyala ne bantegeeza nti baba limbye limbye mu kubawa tiketi z'NRM. Tikagenda kubeera tiketi obanga ekisumuluzo. Ekikulaga nti ogenda kufuna sente za PDM. Ekitali kituufu. Ekikulaga mbu simanyi nti ogenda kufuna sente z'emyoga. Nti bo ng'ab'NRM bw'atafune kaadi y'NRM mutajja kufuna simanya sente za myoga. Mutebajja kumuwa bukoko. Kati tumanyi oba bogo omusingi gwe batambulirako. Naye ffe eyo si y'enteekateeka yaffe. Era omuntu aweebwa kaadi eyo ogwo si gwe musingi gwaffe tebakulimba nti bw'onaafuna kaadi y'NRM oba membership kaadi eyo nti ogenda kufuna obukoko ekyo si kituufu nti ogenda kufuna ensimbi z'emyoga ekyo si kituufu nti ogenda kufuna sente za PDM ezaagaana okujja mu constituency santeekateeka ya kibiina mu Rubaga division era yenna eteeseteese okutabangula enteekateeka y'ekibiina ey'okuwandiisa abantu nga bafuna kaadi zaabwe ajja kujanga alamye kaberani tetugenda kiriza bantu kire kibiina kimanyikikwa mu Uganda era ffe twangwa n'akaludu aka Uganda hisexes yakawangula ekisina mukyapa ensi onna ekimanyi tetugenda kiriza ekibiina ekigundu bwe kirina abakulembeze ate muntu kujjanga alemesa kaberani simanyi ani chairman ani okwongerayo eddoboozi n'okwembulaesinga program His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu President w'ekibiina kyaffe ki National Unity Platform gye yalonchinga ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi oguwedde we yalonchingira program gye bayita NUP Membership Registration Drive nti nga tugendagenda nga bannakibiina wansi nga tuwandiisa bammemba baffe abapya nga tubongera ku bammemba abakadde abaafuna kaadi z'ekibiina. Omulimu guno twawawulwa bulungi nnyo ng'abagenda ogukwanaganya ekibiina era enteekateeka eyo twagimalamu ennaku bbiri. Era naffe ne tujja ku ground ne tuwawula bannakibiina abagenda tuyambako omulimu ogwo. Era njagala okubakakasa nga Rubaga South tweteeseteese bulungi nnyo. Okulaba nti tukunga buli munnayuganda ali mu Rubaga South okwegatta ku kibiina ki National Unity Platform ekibiina ky'abantu ekiriko. Mu byo enteekateeka eno egenda tandika olunaku olw'enkya. Era bammemba tugenda basanga eyo gye muwangaalira ttiimu zaffe zigenda kujja. Bannayuganda ebibaluma buli omanyi nti onyigirizibwa vaayo. We wandise mu kibiina kino tulabe nga tulwanirira eggwanga lyaffe nga tulizza mu mikono gyaffe bannayuganda nga tukola ku nsonga zaffeffe bannayuganda nga tukola ku bintu ebituluma kubanga bannayuganda bwe mutaveeyo mwemwe nyininyini tetulina muntu mulala tewali muntu agenda kuva munaayira ajje anule eggwanga lyaffe kaakati an exercise pulezidenti waffe gye yaguddewo mu nnaku z'omwezi 29 yatusindise nga tukulemberwamu ba registra Uganda mpya.